mukisera nge kibattaka mugwanga kigenda cheyongera munabyanjigiriza atenga yali amyuka akulira kachiko ketaka makago mukurembeze gwanga Dr. Sarah Nkonge Muonge asaba abakulira masinzi agenja ulo okuteka project ezebyo kwekulakulanya ezino okutekebwa kutaka ili abawebwa kikendeze ku bantu abali egwanyiza bino Nkonge abyogeredde kanisa yo busumba bwe busujju enakitole mu district ya Mityana abana bo mugenzi Charles Nkonge bibabadde bakwase kanisa ekyapa kyettaka ekyayika ensanvu nga lino lyawebwayo jjajjaabwe wano Dr. Sarah Nkonge Muonge wasinzidde n'ategeeza nti kikulu nnyo abatwala amasinzi z'okukola project ezebyo kwekulakulanya ku ttaka eribali baweereddwa kikendeeze ku bannakigwanyizi abaagala okunyaga ettaka lino buli banaalirekaawo nga tetuli kubye bulungi abantu ensekezi zitandise okujja buli we lisanga ettaka ne zisongawo tetwagala balisongeko kubanga jjajjaffe yali wa church n'olwekyo lwali tuzze tusabe Mukama tumwebaze olwa jjajjaffe oyo Benyamin Uganda eyazaalanga omutaka wa Ssaabasajja Kabaka omugenzi Gerson Nkonge. Ono era yeebazizza baganda babalamuzi okubadde omulamuzi Agnes Nkonge, omulamuzi Alex Nkonge Lugadia olw'okuvaayo ne balowooza kukulaakulanya ettaka ly'ekkanisa gye bazaalibwa kyokka n'asaba abantu okukomya okulaba buli mulamuzi ng'alowooleza mu kusengula abantu ku ttaka olwa court orders ezitatadde. N'olwekyo neebaza famire yange abalamuzi abalimu okujjukiranga ewaabwe ne bazaayo emizigo era babeere kyakulabirako n'abalamuzi abalala nti kkooti eno bwe tubeerayo abantu balowooza nti nno tebakwatikako si bantu naye babeera bantu nabo baagala ewaabwe ate nabo bagatta ku ttoffaali ly'ensenyi n'eggwanga lyaffe. Reverend Damulira Steven akulira Busunju Parish asiimye abafamire y'omugenzi Nkonge olw'okukwasa ekkanisa ekyapa ky'ettaka ekyayika ensanvu bw'atyo n'asaba famiriz endala eziriko ettaka lyezaawaayo eri amasinzizo ag'enjawulo babakyusiza ebyapa bidde mmannya g'amasinzizo. Twagala okwebaza Katonda olwa bannaffe abafamire ya Nkonge kati eyogerwako ennyo eri prominent mu ggwanga lino evaamu abalamuzi tufaayo ennyo okwongera okunyweza enteekateeka ya jjajjaabwe gye yabakolera ey'ettaka lino ne bongera okulaba nga bongerako ku mutindo ogwa jjajjaabwe kye yabakolera ne bazimbako ekkanisa. Ku kyabazadde abalagajjalira abaana baabwe ne bamaliriza nga bafuuse babbi Dr. Nkonge abasabye okutwala obuvunaanyizibwa bwabwe ng'abazadde kyokka nga ne gavumenti tagitaliza bw'ategeezezza nti kyandibadde kirungi okuddayo ku buvunaanyizibwa bwa gavumenti okulaba nti amaka galimu emmere emala. Saba abazadde tutuukiriza obuvunaanyizibwa wabula ne gavumenti nayo ngisaba nti waliwolwa ekigaana ng'omuzadde naye kyali atakirina awo gavumenti naye eyingiremu ekwatizeeko abazadde. Banera baliko ssente ze basonze nga famire ne bazikwasa ekkanisa nga zaakuzimbira omubuuliza ennyumba ku kkanisa eno. Zubairi Lwalira, BBS Terefaina, Agesigika.